Club Express abaana bagabye omupiira nga newoba tobaagala otya, ojja kukkiriza nti bagabye omupiira. Actually nalabyekawo babawadde ne miliyoni 4, nanyini kisaawo ekyo gwempulira yabawadde miliyoni 4 olunaku olwajjo. Naye what is my point in this game? Nabadde nawe ntudde nga ndi awo mu VIP section. Kati omupiira olwawedde, infact gwadde gukyagenda mu maaso, nendaba omusajja ow'amaanyi mu Uganda gwe bayita Bebe Cool. Kino kyanzigyeko enviiri ku mutwe. Bebe Cool, wakati nga ttiimu eri mu kujaganya, ttiimu ekulembedde, ttiimu efunye a typical win, omanyi kiyakoze, bwana Steven? Yafuminze, yatabuse, yalidde obuwuka n'abuuka n'agenda ewa CEO owa Club Express. Ng'omanyi kyambuuza? Ng'amugamba, "Naye lwaki omwana wange takyasamba mupiira? Lwaki omwana wange gwe nabawa temumusambisa mupiira?" N'atuuka n'okubuuza omutendesi wa Express yayita ki, "Lwaki omwana wange tamuwa mupiira?" Nabadde awo nga mbyetegereza ebigenda mu maaso n'engeri gyadde afuminga. Actually nakola ne ku statement egamba nti temumanyi contract gye mwasayininga, gye nasayininga ne Express. Kati nga munnamawulire, of course newuunya.